naye nga ekituufu kye ki ekigenda maaso mu lubiri emmengo olw'embeera ey'obunkenke eyeeyongedde abasecurity babakyusanga ngoye buli lukya bapya be baliwo ate nga bayitirivu okufa obufi ku mukutu ogwa PROJOURN media twagamba ffe twewaayo okuba nga tukuwa updates endowooza yo gireke awo mu comment section ate video sooka ogilikinge tusobole okuba nga ate tweyongerayo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, South Africa, Uganda, abali mu USA, abali mu UK, munsi yonna gye musinziira okubanga ate mutyuninga okubanga mufuna live updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Tubagamba ekintu kimu mwatu muli big nnyo mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli era nga bulijjo ate mwatu nsonga za mawulire era nga mawulire gano si malala wabula amawulire okuva mu lubiri emmengo essaawa zino security yeeyongedde okubanga ate enywezebwa saidi za wali kuziwankaaki ez'olubiri buli omu azze yeebuuza ate lwaki amagye mayitirivu nnyo ekintu kino kirumiza bangi omutwe oluvannyuma lw'okuba nti emabegakaawo waliwo amawulire agazze gasaculatinga ku social media nti omukulu embeera gyalimu si nnungi Kabaka wa Buganda embeera gyalimu ate mwatu si nnungi era nga bino byonna ate ebikolwa ebigenda maaso kigambibwa okuba nti abazze babeerawo okusinziira ku bablogger ab'enjawulo abagamba nti abazze babeerawo oba abadde bakuuma Kabaka aba SFC nti balagiddwa balagiddwa okubanga ate bakyusibwa wabeewoko abalala abaddawo nabo basobole okubanga ate bamukuuma olw'embeera ey'obunkenke ey'obutiiti egenda mu maaso saidi za wali naye nga ekituufu teri akimanyi lumbuye yafuddeyo n'akakasa eggwanga nti Kabaka embeera ye gyalimu mbi nnyo nnyo ddala yadde tannaba kussa mukono naye embeera gyalimu mbi nnyo ddala nga bw'okiwulira okusinziira ku bano bablogger oze tuzze tulaba abakulu ng'abo balumbuye boogera ensonga zino oluusi ne tuzitwala for granted naye ate mwatu tugenda ozizuula ng'ate obudde bwo bugenzi abantu bangi bakomenti nze ku nsonga zino bagamba nti okusinziira ku kiriwo ebulange emmengo waliwo ekitali kituufu ate nga bakisirikidde tebaagala bantu kukitegeera ffe tujja kuba tulondoola ensonga zino paka wa jezina gwera era tujja kuba tukuwa live updates zona kubigenda mu maaso naye ngekikulu ekyakati security bagikyusa nga ngoye buli lukya bagikyusa ate nga bongerawo abantu bayitirivu ekyewunyisiza ennyo bannayuganda ne beebuuza ate kiki ekigenda maaso mu lubiri emmengo ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu subscribinga.